Wabaluseewo obutakkaanya wakati w'abakazi baggya okuli Nalubega Aisha ne mukyala muto Nansubuga Harriet ng'entabwe evudde ku bbaabwe Omulangira Ssuuna Ben okufiira ewa Nansubuga n'aleeta omulambo n'agusuulira muggya we Nalubega ng'agamba nti omugenzi yafudde masannyalaze. Nemudda Bev, my Bev. I killed my husband. No, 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 no. Who said you killed? Bino bibadde Nabuti Mukono nga kigambibwa nti omugenzi yaddusiddwa mu ddwaliro lya Namirembe Church of Uganda wabula n'atasobola kulutonda olwo mukyala muto ng'ali wamu n'emikwano gy'omugenzi ne basitula omulambo ne bagutwala mu maka g'omugenzi amakulu e Ddandira ekireetedde mukyala mukulu okutabuka ng'agamba nti mukyala muto yandiba ng'alina ky'amanyi ku nfa ya bbaabwe. Nansubuga wakati mu maziga atunnyonnyodde engeri bba gye yakomyewo ewaka ng'agamba nti ye tasobola kutta bba kubanga abadde baakamala akabanga ka mwaka gumu gwokka ng'ategeezezza nti omwami waabwe yafudde masannyalaze ge yayunga. Ennyumba yaffe waliwo akabalaza bwe kati kayita bwe kati ku kisenge, najja ng'atambulira kabalaza, nze ndi mu kisenge naye muwulira. Kati waggulu waliwo akantu ka ttivi bwe kati, olutuuse awo n'aseerera, oluseeredde ndowooza ne yeekwata ku ako akantu, naye nga ogenda okugenda okukola ebyo byonna byonna yalese ayunze amasannyalaze ga geeti ku g'edduuka, kuba emabegako awo baali baatubba naga akateekewo amasannyalaze n'agayungako, waaseeredde akutta ku kantu n'agamba woowe nnyabo, ne nziruka ne mugamba kiki beebu, ne mutuukako ne nzijukira nti ataddeko amasannyalaze ne mukwatako kati bwe nti nange ne gankuba. Ye mukyala mukulu Nalubega agamba nti ne gye buli eno yeebuuza ekyasse bba kubanga yawulidde buwulizi nti amasannyalaze ge gamukubye n'afa, kyokka ekimuggya enviiri ku mutwe ye munne okumusuulira omulambo mu kiro. Bankubidde bukubizi ne baŋŋamba mbu afudde amasannyalaze gamukubye ne bandeetera omulambo ekiro. Nze awo simanyi ki kyabaddeyo. Baabatuuze bannyonnyodde engeri mukyala mukulu gye yayisizaamu mukyala muto ng'abuzeewo katono okumugajambula ng'amuteebereza okutta bbaabwe. Badde baagala muyisaamu eggaali era singa mufu, singa tewabaddewo omuntu omugumu nga nze ndi muntu mugumu, amaanyi g'abantu oteekako waliwo akwegattako nabo abenagesaako awo ne tutasataasa embeera. Omukyala n'atabaako obuzibu atuuse nange nze mwennyini n'abalala. Kansala w'ekitundu kino Kiggundu Stephen ne difensi w'ekyalo kino basabye poliisi okwongera okunoonyereza ku nfa y'omugenzi Ssuuna ate bakole n'ebikwekweto ku bakamyufu abamala gayunga amasannyalaze. Omuntu yenna nga si tekinisiya si kirungi kutampalinga na masannyalaze. Nze difensi wa Central Nabuti era nvumirira ne sekuvumirira ekikolwa ekyokukola amasannyalaze mu ngeri y'okujingirira bujingirira obujingiriza amasannyalaze galeeta ebizibu bingi ekiyinza okuleeta obulabe ku bantu ab'enjawulo n'abaana abato. Oluvannyuma poliisi okuva e Mukono ezze n'eggyawo omulambo ng'egusanzeeko ekiwundu ng'ekutte mukyala muto n'abatwala bba gye yafiiridde era n'alaga n'embeera nga bwe yabadde ng'oluvannyuma omulambo gutwaliddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okwekebejjebwa. Kaweesa Paul yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.